gende ko mundo kubalero kande ke katiro kutwala chipindi gwa katulabe ngeri je tunaji twala gende kubalero okay. Hello? Wanji? Jebale konyabo. Hello, so now jebale. Nze bampita mukunja Ruth wanyana anko kabogoza mu program endobeso. Ano, mukunja nsanso kuliza. Kale. Hello, thank you nako. Amanya go gwani. Yes, Tracy. Bakwita Tracy? Yes, sir. Kati kizibu ki? Mukunja nsanso kunyamba. Nyabo. Ine miaka 2 mukaga. Aha. Naye nine kizibu. Kizibu ki? Sizala buli musajja nyagala kandekawo. Naye bwena tambuira ko komba sawo bana basawo bafare abe chinasi nebanga mwe chizibu echo tata wange yagenda okufa nga mpoze yo mbu yagula ebintu naonga yo nga asobola ofuna sente mbera awo ebintu nebinkuba nenimbe jovu abamu balowooza ngwa n'ensimbu naye kati bwenabuuza bwenagenda ko yenna etambulira ko nebanga mbu tata wange yakuwonga mbintu ebyo kakati achi anyagala mukunya chiribwe waliwo omwami gwe yakolagananga naye omwami we bamuyita Ssennabulya tata wange yali bali bamuyita Kiwanuka omwami ye Ssennabulya naye webakolanga business buli kimu nga bakikola babiri buli kimu nga tata wange ne bwaba yazadde mwana bali era Ssennabulya yaba akimanyiiko kati kyembadde nsaba onyambe bana nyaga onkubiire ku mwami oyo kwo yenamba gye nakuweereza eya Ssennabulya gye nakuwadde njagala omunkemerekemere ndabe oba alina kyamanyiiko ku nsonga eyo naye nga gwe kiweetambulirako bagamba bakuwonga mu bizimu bafune sente zebaga tata wange yamponayo okuva nga ndi muto afune sente kakati gwe amazima tuyinza gajja mu Ssennabulya Ssennabulya ako webakolanga buli kimu Ssennabulya yalina n'ekiramo kya taata buli kimu nga yakimanyi nga ne maama wake eyimutayimugamba naye nga Ssennabulya buli kimu akimanyi oyagala okwogerako naye nsaga kwogera naye nze njagala mpulire buwulizi gwe oba omunkemera mpulire omundereseze nyamba kale tovaako ku simu Wanji? Jebali kosebo. Kale sebo nawe jebali sebo. Nkale. Oli bize oba tusobola okwogera muko. Si bize nyo. Olani. Oh kakati mukama wange. Wanji. Anze ndi mu famile iyo mwami gwe bayita Kiwanuka mumanyi. Bambi, mumanyi oyo yali mukwano gwange. Mumanyi yali mukwano gwange omugenzi. Omugenzi, aha, kirungi omutegedde yafa. Kakati nze ndi mu famile yabwe. Era ekikukubisa essimu olw'ensonga nti mwali ba mukwano nnyo. Kituufu ekyo bambi. Kitalo nnyo ekya Kiwanuka. Kituufu ekyo nnyo bambi, kitalo nnyo ekya Kiwanuka. Kakati ekinkubisa essimu nga tulina ebintu bye twagala okwebuuzaako. Kale nze siri muganda waabwe. Naye ndi family friend. Nga both babadde tebaagadde kwogera naawe naye nze ne mbagamba nja kwogera naye. Waliwo omuwala bamuyita Tracy. Ye kali dawa kakaana. Je kali kakuze nno. Kakuze. Bambi ndudde okalaba kakaana kamukalu kwange omugenzi. Kakati. Tracy ono alina ebizibu. Alina ebizibu? Bizibu ki? Kakati. Oba nkitandika entya simanyi. Wanji? Ndi oba nkitandika entya simanyi na bwe ngenda ku. Kubanga ekikwata ku mukwala ba mukwano gwange nino bimanyako. Kati simanyi bwe tugenda kitandika ekintu kino. Ninyonyolamu ekikwata ku baana ba Kiwanuka mukwano gwange babinkwatako nange ninyonyola. Kakati. Tracy. Tazaala. Eki kimanyi nange. Tracy tazaala ekyokubiri waliwo ekintu ekimukuba. Abamu bagamba nsimbu. Abalala bagamba nsi ndwadde ya Kiganda abalala bagamba oba ddogo oba biki kwegamba tekitegeerekeka mukazi wattu ali mu mbeera nzibu okutukakutuka sikuulya bulungi kati ompulira ompulira awo ompulira nkuulya bulungi kakati tazaala alina ekintu ekimukuba kiringa ensimbu abantu bagamba si nsimbu abalala bagamba ndwadde ŋŋanda kati simanyi kiki kati tuli awo bannange
yaliwa aliyeyo mchalo eh anange so kakati abafamile bonna ne batula ye chiwanuka yaleka abana bameka chiwanuka yaleka abana bana bemanyi abawala babiri chiwanuka yaleka abana mukaga manyeka balenzi bana ha na bawala babiri kakati ate Tracy gwe kisingako kwegamba kati ingagu yali mukwano gwe baba family bagamba nti olina kyomanyi wengeri je tuyinza okuyamba mu abaana bano tolina ngeri kyomanyiko ngeri gye tuyinza kuyamba abaana bano yadde kati nkwenkunyonyola ntya bannange olulimi lw'enjogera luganda nkunyonyolera ngambe ekyo ekimu kyemmanyiiko kati ye mukiwanuka okufa tewaliwo kyeyali akoze kyolaba oba ekyokulagwa kweraguza oba kukola ku baana bano sirina yadde oyinza okuba oganye buganyi naye wali badde oyamba aleka yinza ogana kubaana ba kiwanuka nze ngane kubaana bakiwanuka bayo babera baana bange benyininyini ekyo nakimmanyi kakati kati kankubuulire mazima abafamire bagamba gwe watta kiwanuka n'olugana abanabe ng'oyagala kwegasa bya bugagga bagamba ndi gwe waloga kiwanuka n'omutta n'olugana abaana kweddiza bya bugagga sasala muddemu kummanya nakukuba ku simu yange eno gimalako mumazi mulio muli basiru otegera bulungi mulinga ng'amazzi nkeranyine kukutana ndoko ekiwanuka oli kiwanuka ebya mumanga byali birala nyonyonyonyo oli kiwanuka yafa obulwadde bweze ebya byenkwatako yafa n'afanga omuntu obulijo obuntu bw'alina okufa nze namuloga kakati sebo mukulu wangi amazima go gali nti kyekyo watooli oloze n'abaana baffe bagwewo weddize ebyobugaga nyoko otegera bulungi nyoko emirundi kikumi gyonna ngazi nsinyukukana ndoko kiwanuka nga muloga nkoki oli kiwanuka yafangoddeyo ngaomuntu wabulijjo walina okufa nakakana ku kiwanuka ne muloga mutegera bulungi nsonga amazzi sebo mukama wange kiki nyoko tumbavu kyenkugambye kyekyo kakati gwe oba ng'olinawo kyoyinza okutereeza abaana bano bye wabaloga tubuulire tutereeze kiringa yekimu nze kyemmanyi ekujjako kyemmanyi kiri kimu nagamba nakiwanuka tambula odde mu kyalo ogende otereeze empoze wammwe kubanga ebyekira bikola ki bikutawaanya n'alemerako n'afundikira ng'akoze ki ng'afudde kati n'abaana nawo bagende mpola akubaya bibamanyiiko bingi bwebalaho bantandise bibamanyiiko bingi nsuuka mbamanyi ddala abo berimbaye bantu bambanya enyanu ku bantu mba mpuli mbutufu n'obusungu bunuma ne nyoko tumbavu wema nagamba kakisa otambula oddewammwe n'agaana yafundikira zayata nababa bantandise batujja kwambalagana waloga omusajja n'afa nyoko tumbavu naloga omusajja waliyo nga muloga nagamba nga kiwanuka nsambula odde mukyalo ziri mpewo zizi nezimutawaanya ate ebikwata kw abo abaana mbimanyi nja kubazaayo njagenda ngambe abeewabwe bajje babanole babasale embalu baga mbamanyi bulungi nnyo mbamanyi ye kyoyagala okugamba nti nekiwanuka yali mugisu nga simusale kiwanuka yaffe simusale n'abaana bawe basirikidde ne kampala batandise kweyita manyaga bayisi babangaku baganda beyita bakiwanuka mala kiwanuka mala nini baddaku wano batandika imanyiba za kitiibwa kya buganda ekitiibwa kya buganda kyava dda beri mugisu ngamanyi mwenakwata ejjapira ngende nga ntemako omubuku katolo kubanga bayinza kuba beri ebyo byonna byoyogimba mwaloga omusajja otwale ebyobugagga gwe musajja gwobagwogwani obagwanisagala kumanya naye nkugambye bali bakwatako mbamanyi bulungi bali bagisu bali abaana ngenda kukwata ejjambiya ngende nga ntemako sebo kyekyo kyenkugambye yamba abaana ba mukwano gwo batereere abaana nabo mbamanyi bali abalenzi bana bagisu bulungi wenagenda nga nkwatako omukwano nga mutumba akasolo buli omu ate nabo bagambe bangende mpola.
Uganda. Hey, basi wano Uganda bali tamanya gaba Uganda, basimanyi kiwanuka. Mala nini, basi kuimba nyimba za Uganda. Mwechitiva cha Uganda, cha vada. Nyimba za tuzawa nabaliya kwa Kiswahili, tumbavu. Atamini mkuma kusimu yangu. Mkulu sena bulia. Wanji. Oyogerane mkunja mundo beso, tuchitegede chitawanya ba. Nina wa mbili utade kumbe otegira mwenji tumbavu. Mdoko, tumbavu. Anaravuma. Echivuma, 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 echivu